Obukoko buno bwannakumeka? Ennaku 0-5. 0-5. Ennaku 6. Ennaku 6. Biki byemwaka bukolako okuva we bwatandika? We bwatandika. Bubadde. Olunaku olwasooka ki kyemwakola? Olunaku olwasooka. Wabuleta ne tukuteeka mu bulda wano. Mulimu obukuta bw'emmwanyi buyambako bufune ebbugumu wansi n'okubeera ndoza ng'obukyafu tebwegatta. Obukyafu tebwegattamu tusikuŋŋunta kalimbu. Ki kyemwakola ku lunaku olusooka nga bwakatuuka? Olunaku olusooka twatuukira mu kugema. Mwagemesa ddagala ki? Twagemesa Newcastle. Lwaki mugemesa Newcastle? Obulwadde bwe bulwadde obubeera mu saturation n'okusinga. Kati wano ndaba essigiri eno. Essigiri eno kiki? Lwaki essigiri eno eri muno? Essigiri eno etuyambako okuleetamu ebbugumu. Kati ebbugumu eriyitirira mukola mutya? Ebbugumu eriyitirira tuteekako olusennyente kungulu ne tuzzaako evvu. Erikenderako. Kakati gano amanda ge mwakateekako, ndaba nga wano amanda ge mwakateekako. Kakati ago amanda ge twakateekako kati obudde bwakumakya ezeggulo zaazikidde ebbugumu lyakendedde. Kati guno omukka guno gwenda oguvaako tegukola bubi nkoko? Gukola bubi olw'ensonga era si mungi nnyo. Eguba guyitiridde kutaako wali ku kidirisa nkaveera nagufuluma. Nagubeera nga gufuluma eddakiika nga 2:10. Kati enkoko zino okuva bwe zajja bulwadde ki bwe mwakagemesa? Newcastle yekka? Newcastle gwe tusooka okugema. Bwakamalawo ennaku mmeka? Bwakamalawo ennaku 5. Ennaku 5. Kwanda bano waatiro waffe butandisa okubeera nga bukola ki? Butandisa okubeera nga bujjako. Enkoko zino ziri mmeka wamu? Enkoko ziri 13. Kumi sato mu bisatu. Zitambudde zitya? Zibadde tezitambudde bubi olw'ensonga twakafiirwamu enkoko 2-2. Si kibi nnyo. Si kibi. Mu bukoko bwa 2-2 bufudde ki? Mugiramu obunafu. Senga bubadde bunafu. Era obwalimu obunafu bwe bugenze bugwamu. Kati ne tujja wano ndaba waliwo bwe mwawudde ne mubuteeka wano. Kati eyo yalinga siikidde. Obunafu tubujjayo tusobola okuba nga tubulabirako wali. Bubeera bunafu yeeki? Obumu bw'osingako ku bunnaabwo amaanyi. Kati wano bwe buba budduka akagwa oluusi kalemererwa kukola ki? Okutambula. Okulya mu kawo. Zimuka. Bulina amaanyi atagula kukolera okukakasizaawo naye tuguteeka wano togenda olaba oluusi kali kagalinze. Kati mu sikibira tuyinza okumalamu ennaku nga mmeka? Nga 3. Ennaku nga 3 kabira kateredde? Akatereera. Kemujjamu ne mukateekamu. Kakati mugenda kukola ki enkya? Obukoko buno. Enkya tuba tugenda kugema ggombolo. Mugenda kugema ggombolo. Gombolo mugemesa ddagala ki? Era vaccine eba ya ggombolo. Vaccine bagiyita batya ya ggombolo? Vaccine ya ggombolo bagiyita batya? Ggombolo vaccine. Mubeera mugigema mutya? Era nayo eyedropping. Eyedropping, mudroppinga ku liisi. Kale. Kitundu kyaffe ekyo bwe kityo tujja kudda ku kitundu ekirala.